Kulaganti office elimu haba kuzi wewe. So, teina mirimu mbinu jiekola. Jiekola. Nenga veda vide. Ntindi medium taxpayer. Odo, banuba MP ba tinkasimili. Wabade kupuchiko ba parliament. Wama nchi vaita taxpayer. Omuto kuwela mu medium taxpayer. Si domestic tax. Medium taxpayer. Nzadi lila large taxpayer. Kati mkati gore tusolo kuwanga ndi mune ba kini kali saba na ba TVN amanyi kati esingo nene mu Uganda. Tusolo kuwanga tulimu na haba antuwa haba ina business nene nene. Ngojeko zilizi large taxpayers zi MTN zi BAT zani. Na yori ya za uo mwana mitualo nsamba. Te business zangi. Ize sente nyingi ate wote zangi. Obose ne government ya Uganda. Kuwanze nsasulo msolo. Ogusasula ba honarebo Nambozi. Ba honarebo Tinkasimire. Ugendo kusasula ba honarebo kamanda. Mia mwe taxpayer. Na yuri ya wadolie nsambu. Kubaya gala kulaga director general nti akola. Nja kutani kilao. Neche nkwa gade konti sente zo ezo musoroze. Zuku yamba no kusasula bano. Boyo gende mduwa kupadu wadu wachakula. Nde si, sibaza sula nzimba. Wai ya kanga katono kia kutuka yeyo. Honarebo Tinkasimire. Songeno. Ojitunu nda kwa nalibu na moza nkwaniliza. Sanjua sinda kubo zaku. Umanyi? Mwenzize au wentu kide. Okuwe gataku. Mbembade nyingi lao. Ni tunuleno. Ni nengira balamu. Ni ngamba. Uruwale loruwamu. Uruwamu kaga. Nga nasobe zane njija ku anekati sabula. Kupanga anga. Kwa teka ufuri sopu. Kuliko kuno NBS kuliko program bajita anekati sabula babera awo nga bakola interview ku lwomukaga ku byabayimbi ku byabakibwa ebito bitonga era mbadde ndoza nta nerabidde leero si lwa kubiri olaba bala mwatudde awo nalabika anekati sabula No, njagala kugamba nti ku makuluno okuleta balamu oba n'abalala bamufaanana mu pulogulaamu eno. Balamu bw'aba alina by'agamba abakulu ba leediyo eno babaterawo pulogulaamu ba TV babaterawo pulogulaamu bagiyita anekati sabula. Olidde kubanga gomu omulidde ne bwe tugambye nti tumugumiikirize. Notandika okwogera naye olidde byabadde akuddamu. Teri kintu kiruma muntu alina magezi. Ng'omuntu okuddaawo n'ayogera ebigambo ebisiriwaza ensi. Otyaba mwogera ku kintu kikulu nnyo. You are speaking about the head of state. You are speaking about something very important ye gamba. Bribery ni politics. Twogera ku nsonga egamba okugulirira. Abantu mu byobufuzi by'eggwanga ogwo muze mubi nnyo ne omulidde bwagira mama tulawe mu ofiisi yange nti kubanga azze kutusiriwaza ono Balamu simuvuma naye ndeta bulesi kategori y'ebyobufuzi abalinga yewe babayita useful idiots. Ekigambo useful idiot kyavalaseyo ng'abalasha abali mu buyinza bali bafunayo abasajja n'abakazi abatamanyi na kigendererwa kyabwe bali ekibakwasiza obuyinza nga abasajja abo bali badde ku ludda lw'abali abakaaba naye n'amuleeta wano ono useful idiot n'atandika okukolera oli naye nga tamanyi na kigendererwa bano basavinga tamanyi na kigendererwa kyabwe eky'omumaaso
Gendochi, it's a political term. Sisi gambo cha kuvuma. Ngenda chino nyereza ako. Hey, useful idiot. Ndabu olavira dalabalam. Kugamba. Wacho gamba. Nti, agenda. Chirungi nechi. Tochida munyo. President Museveni tabalinga balamu. Chirungi. Yaba wandika. Chirungi nyo. Lava. Tochitide gwe ngo. No, chirungi nyo. Kari, kari. Abalinga balamu. Museveni yaba wandika mukatabu ki. Kusanga ateka ina nambuze. Sowing the mustard seed. Oulila gwe. Akatabu. Mwami Museveni sowing the mustard seed. Ya wandika kumbere yo balamu jebako la kustate ya usiafe. Na gamanti binaisa kwa yali president. State House yafuka sitenseni yoku sala diru. Nchechimu kubi kolobero, kubi ve. Binaisa yakola kugwanga lino. Kwe kufula State House. Sisinkano yaba buloka. Amasanga anzira. Aba kola diru. Nga buli chimu chigwela omuchi. Mu State House. Nga chigwela omu State House. Era mwami Museveni nagamba nti ekyo binaayisa kye yali akola kyali kibi nnyo. Balamu, walabye Kanyamunyu ng'afukamidde mu kkooti ya Mateputi simanyi. Mwacholi. Yasoose kwogera mazima ne yeetonda era n'ayingira mu ky'okusonyiwa. Eggwanga lino nga likyuse. Nsaba Mukama abantu abasinga obungi. Tulutuke kolo lunaku nga ne balamu y'omukubo. Wagenda kubaawo mu ggwanga muno akakiiko akamazima, Truth and Reconciliation Commission. Akakiiko ako kagenda kugenda abasajja bagendeyo boogere amazima betonde bakaba amaziga nga bafukamidde nga Kanyamunyu bwe yabadde afukamiddewa mwacholi. Betondere bannayuganda bano ku bintu bye bakoze. Nti tutuuse ne ku level bannange. A ruling party. Never again and go to Kuronda. Kakati abalonzi, Baba Sazene Bay. Kubange Mabega Kayo, Baba Wanga Yomutuaro Nectan. And Kumi Biri, Nasemba Yozidaba Mubiri Mukumi when Narimo by election in Mukono. Bagen deyo Nadala Mugombo Rayanama, Gabarina Kumi Biri Biri Barina Bupia, Gabuba Waban to Balemekuron Nanzi, Balondele Vandibakalva Mukasa. 10 years after, bano bakomyewo babadde bagaba lukumi. Lukumi bitane wafu. Ngabaki. Waliwo bebawadde 13. This is a very important. Bagera kutusala kubude bwede bwede bwasho. We waso owulira abantu abamerika nga bagamba Watergate scandal bichi bichi. Bannabyabufuzi nga bali mu bife ebikulu. Wano ekintu kyendabyemu ono balamu baatwala betusekerera. Naye ne tutabuuza nti gwe President Museveni agula, gwe tolina buvunaanyizibwa, butakola kintu ng'ekyo. Ekyokubiri, essente zino ze bagenda bagaba bwe zityo, zaabadde zaaki? Mwami Museveni atunda ku nteze. Oba, ze sente zino ze batugamba nga buli lunaku muyise supplementary State House mujongere obuwumbi bisatu. Muyise supplementary. Ani. Balamu nti zizi. Kanawe, ati ebyo bye nagambye. Ebyo bye nagambye nti bya anekati sabula. Era gwe nawe bw'oba ojagala muwanyise ne muwala wange oli namboze. Namboze ajje ku eno, ng'ogende mu anekati. Mwogere. Balamu talina sente zize zaakozesa. Twogerera maaso g'abantu abagenda emulago nga teri ddagala. Twogerera maaso g'abantu abatalina ssuubi mu kusoma kw'abaana baabwe. Twogerera mu maaso g'abantu abagibwako emisolo emingi ne balemesebwa obusuubuzi naye ng'ate we bateeka tebalindawo. Twogerera mu maaso g'abannayuganda abasula enjala, bannayuganda abatalina ssuubi n'odda ku muntu ng'ono n'ajja wano n'atusiriwaza. Anange nze n'empaye zange ng'oziwayo ng'ani? Omanyi obera oziwayo ngani n'olwekyo ssebo mwami Balamu wano sikuvumye useful idiot genda osome political science eyo tamu gye obera idiot inazifa tebagamba nti oba musirunga gwe naye obera idiot inazifa knowing the reason that person yakozesa kasita obanga gwe osavinga mulimu nga tomanyi nabyeraga naye ng'osavinga Balamu okuwaddeyo ekigambo kimumalirize kimubwe
Wagambye wano. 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 Wagambye